examinó Chiavi su vida. ¡Vani! Mama Chiavi su vida. Mbakuli sayo mkumula muko. Tuchagenda maso wano ne banaffe. Fatuma ina bingi na ebya yagalo tugamba abakula abandi agadde okumanya gwani ebintu bino byatandika bitya byajja bitya okubeera nti ogwa mukwano omuyitirivu ne Dr. Esau abasabo ne banyabo amanya agangeze Hajjati Kizza Fatuma Dr. Mikisa Esa ye mwami wange era nali ndyawo nga ndaba TV bukedde nga waliwo omwami anoonya nga ye Dr. Mikisa Esa omwami oyo aba ali awo ng'ayogera ng'anoonya omukyala era ng'agamba nti omukyala oyo bw'amufuna ajja munoonyeza emirimu amuwa emirimu talina mulimu tajja kummenya tutambula wamu mba nina ekyokukola kwe kuba ekisinga okukaluubiriza abantu biba byanfuna naye ebyenfuna tujja kuba nga tutambula bulungi enamba y'essimu nengikwata nemukubirako ne twogeramu omwami nanyanjulira amannya ge nange ne mwanjulira ne tukwatagana bulungi era naŋŋamba tajja kumpa emirimu n'emirimu n'agimpa emirimu era nkola girina naye nsobola ogibabuulira gye nkola Bwalaba Mikisa yakusanyusaako ki ng'omulabi oba wamwegombako ki bwe wamulaba ku TV Namwegombako okubanga ebintu bye birungi nnyo ate nga n'omukwano gwampa mulungi era bingi byanjigiriza ate era bingi byandaze anzijanjabye Kolo munda bawo noti ndi mulamu ne ndi mulamu kuye era singa si yende za singa no kufa singa na fadda kakati okutwaliza wamu obulamu bwamu obwo bufumbo mubusanze mutya kuva lwe wafuna Mikisa obulamu bwafu obwo bufumbo si bubi bulungi nnyo ye mwami gwe wali onoonya ow'ekirooto kyo ye mwami gwe nali noonya sebo Kibi musobodde okutuukako nga muli mu bulamu bwammwe obw'obufumbo. Bye tusobodde okutuukako ssebo, twatuulanga ne tuteesa okubeera obulungi tuzaale n'abaana era n'abaana ne tubazaala era tubalina. Biki bye wandyagadde akukolera nga ggwe? Bye nandyagadde ankolera olwodde yabinkolera dda era mbirina. Yankolera amajaani nankolera amazzi nankolera eddagala n'ebirala kati kiki ky'omusuubiza naye agumire ku ekyo yogera nti daalingi wange kati mukusuubiza kino abamanyi abantu abo bamanyi okwesuubiza eggulu n'ensi omwami wange ono nsuubiza omuzaalira y'abalongo abalongo nga kikola kyamaani kati nga ebikyali awo bubaka ki bw'olina eri abantu bonna abakula ku puroguraamu abanoonya kaseera kao n'abakyanoonya obawe bubaka ki abakyanoonya bajja kubukedde TV nabo bajja kufuna ng'ebyo bikyali awo tewawuliramu ennankani okubeera nti okwatibwa obujja ng'owulira nti Mikisa kutaddeko haki endala bawulira otya kale siwulira bulungi siwulira bulungi kubanga ng'owulira otya mu kiseera ekyo ng'ate akukubyeko haki ey'okubiri eyo si y'ensonga kubanga ne Mukama Katonda atukubiriza okubeera awamu
no kukwataganira wawo awamu atiwe mbalabi wanonga mujja nsanze mwenna munyimya nga mwenna muli basanyufu nga oline mujjawo nga mwenna banai ngebya mwe byanje wulu mwe mukikwasaganye mutya byalingamu okuteesa era nga tuteesa bulungi nga tukiriziganya wamu era nga tunyumya wamu nga tukolerera wamu nga buli kimu nga kigenda bulungi wamma kituufu omuyimbi omu yayimba n'agamba nti mujjawo si muyeekera kitegeeza yali mutuufu yali mutuufu mwebyammwe mubikwata mutya mubitambuza mutya bwe mubeera mwenna tubitambuza bulungi era tebiriko tubitambuza bulungi nnyo era tebiriko buzibu bwonna wallahi ya Fatuma tuyulide ate kusaidi eno eriyo ali wana ina atadde kaka mwenyu naye ina wali abakulaba bambi agadde okumanya gwani amanya agange bampita nayisere jamida zara ye Masaka Shinoni yes nabuddu yasala lwera ebintu bino byatandika biti era byajja bitya ebintu ebyo banga oba kunyonyodde bukedde TV byekola byokka byali automatic esebo nga mugwa mutya mukwano ne esawo mulabira ku TV ku bukedde TV nga anoonya sasa okakumanya nti ayinayo omukyala nange nga nange mmaze ebbanga nga noonya tenga sagala buvubuka bugenda kunzalawa namba kangezeko ku kadde lino mpulira yesebo akwata kanamba kaliyo nga ndikubira alinziramu bulungi n'olulobozi oluwoomu obulungi kwigala n'ebyo byalimu byonna byalimu nendaba olusajja olugogofu lwogera nga birimu ku magezi byabuvunaanyizibwa nga naagenda kunzimba kusinziira ku maziga genkaabye ayinza okugansangula wali okaabyeko n'amaziga kuba nali mbadde mumazeoyina ebiwundu nga noonya oyo asobola otambuza obulamu bwange nga bwe mbwagala kugamba wasangibwa naawe oyina ebiwundu ku mutima yesebo ng'onoonya n'abinyiga so ogwira ku esawo nagwira ku Dr. Mikisa Esa nanyiga ebiwundu entandikwa yamwe yali etya okukwatagana naye aitha wende nali nkolera eyo munnansana tinga mpulira naye yeeranga weewakiso namukubira naye netwogera eta naalabanga si wala ne mudirectinga w'embeera gena okulaba nga ntuuseeko twogera netwogera nga mbutuufu ndi mu ansa nzannya waiseewo bbanga ki myaka kati gigenda kuwera esatu isebo nemutandika okutambuza ensonga zaffe nali nina kawooteeri awo nga womanya ebyekikyala kweyiiya terya kukwasizaako wamma byo byonna n'abinzijamu ntikkula omugugu gugu n'agutikkula kati Mikisa omusanze otya sinaba mufunamu buzibu bwonna isebo owulira otya kubeera nti oliko mujjawo sikiinamu mutawaana gwonna bwekyammwe nga kiringa ekyenjawulo kubanga ndabye wano nga buli kimu mutambuliza wamu ndaba essanyu mwenna ndaba kiki anti era kwe kufunira ku bukedde TV nti ofuna oyo wemuyina omusaayi wegufaanagana n'endowooza n'ebikolwa byonna yesebo wa mbadde neebuuza ebibuuzo bingi neŋŋamba obaayi abateekako mu cupa tekisoboka tewali cupa nga waliwo ekyenjawulo kyesitegeera bulungi
Ah, tewali nyosha njawulo. Naye olokuba nti ye explorer muvumbuzi. Ebibyera biba byanjawulo kubasigadde. Biki bya musodo okutuukako nga mulina ye. Oba mulimu obulamu obwo obufumbo. Tusobodo guys ya companies za fema jani bunzali, sukari ono jagali ya kujanjaba binji. Yes. Ate mumaka. Mumaka era tetuyina nnyo buzibu. Tewali buzibu bwonna bwe twesanzeemu. Lwensonga twefunanga endowooza omusaayi gwakwatagana fenna tuli baggadala. Kati mpulidde nga sibo kati yeeyita mulangira. Mulangira kubeera yafuna bambejja. Kati naawe oli mumbejja. Ndi mumbejja sibo kuba ndi wa mpologoma. Ensonga ezo azikwasaganya atya? Temuli bwezigolo bwonna. Azituukiriza bulungi. Nnyo n'amaanyi. Yesebo. Kakati, bubaka ki bw'oyina eryabakulaba ku programu eno y'abanoonya n'abatannafuna? Obubaka bwe nsobola okuwa abo abatannaba kufuna abakyanoonya, eddagala liri limu lya kujja ku Bukedde TV. Mujja kufuna omutuufu, ekituufu, kitali mu bwezigolo bwonna, mutali makoona koona. Bukedde TV yokka y'esobola obikolako. Yesebo. Esa omwayo kabubaka ki? Obubaka wempa Dr. Mikisa Esa. Nsuubiza mukuuma mu bulamu n'embulungi mu bulwadde n'emubwavu. Kufa kwe kulitwawula. Omukkiriza asobola bongerako haki endala ne zeeyongera. Ndaba kati ziri bbiri kati. Ne bwaleeta abalala bana mu maaso gaffe kasita abeera nga takyusizza mu mbeera gy'abadde atutwaliramu. Tetulina mutawaana era tubaaniriza. Yesebo. Amannya go gwaki? Amannya Nabisere Jamida. Yes. Kambanduliro mwane yankubyanga n'emige gy'abazaire bange leero leka nswaza n'omutema yantugumbula omutima ono baganda bange kyokka nga lwabuze n'omwoyo guluma mwanono mali baba yanvuma omutu omuwuga banaye ndowooza mubiwulidde ebya Jamida ne Fatuma oba oli awo n'ebya Dr. Mikisa bagamba ebintu bwe bityo buyita wano ku programu abanoonya buli kimu kisoboka bangi mubeera eyo nga mukaabira kino ate emireme negibaggwako stress nezibakuba ate pressure ate biki badaye kisoboka ng'oyita ku programu abanoonya wanno sijja kusukawo anti muwulidde bingi bye bagambye waliwo agambye nti amusubiza abalongo omulala agenda mukolera bingi ebibaddewo bwetyo wanno sijja kusukawo ndi Philip Kagwa nkoze ne munnange Sam ali ku kamera. Mubere bulungi mwerawa. Omulabi waffe tukutegeeza nti obuvunaanyizibwa bwaffe mu programu abanoonya bukoma kukwateganya n'abatalina baagalwa. Tetuvunaanyizibwa kubiddirira era tukubiriza abasiimaganye okubiira abeegendereza n'okusooka.